akalowooza no mukwano gwange akogenda okubeera ng'owuliro olunaku olwaleero keko ke bayita okusalawo tukuleetera okwanjula n'embaga ebyenjawulo nga byonna biva mu kusalawo munnange oli eyo oli musajja oli mukyala salawo nti olwaleero omwaka guno ngenda kufumbirwa omwaka guno ngenda kuwasa olindirira ki kiki ky'olindirira funa omuntu w'omu mubeere mwenna mwezimba mpola mpola Katonda bw'akuyamba ng'alina nga mugenderaawo ate era ng'omubeererawo mu buli mbeera kale nomunaye salawo okikole tolinda kubeera nti ate mulina kuweza ssente nyingi tolinda kubeereza abakyala olumu mugenda ne mweronda nze njagala libwa nze ojja kubeera ku lugya banno nga bwe bafumbirwa kakati nomunaye omuntu bw'oba olaba ng'akuwa emirembe genda n'oyo togenda kusanyusa nsi yonna ng'omuntu omwesalirewo nti nze ono gwe ngenda okubeera naye tofa kubi abantu kasita obagwe ng'omuliramu emireme nga alina ku qualities z'oyagala naye tobeera nnyo so piki tobeera nnyo na lujanja alina kuba kina kuba teri muntu ali perfect ate naawe omwami tobeera nnyo na lujanja alina oba nga alina kabina alina oba nefiga alina oba nga mweru biki biki kankubuulire funa omuntu ng'akuwa emirembe yes physical appearance oyinza ogifaako naye emirembe ky'ekisinga obukulu tubalabye bangi ng'alina omuntu omulungi mu nnyumba naye nga bannanga asula akaaba ng'alina omusajja omulungi mu nnyumba naye ng'asula akaaba nga bwe babalaba mukubo seka naye nga munange bwaddayo waka adda ku kyokyanga n'obudde bwe butuuka obw'okuddayo waka omutima gumukuba kati salawo ogende n'omuntu gw'owuliriramu emirembe ekyo kigwe kiki ky'olinda olinda kunyanyanga ovakedo mwenna omuddaawo mubeere nnyo sopike mujja kudibira ku lugya nga bannammwe bwe bafumbirwa salawo n'omuntu akuwa emirembe mujja kukola mpolampola ate mujja kutuuka gye mulaga nze Sharita mazima wanvu mukyala Kaweesa.